Mukama yebazibwe ate assalamu alaikum erimu nena abadini banadini abatulaba mu mbeera ez'enjawulo ne mu nsi ez'enjawulo. Amanya yenze Kabaka Smith nanyini lugambo nanyini pokopoko ate n'amawulire akalagana ku baserebu bamwe era nga bukyanga lubanga lwa mmindi amawulire gonzija nenga kuwa mu bujjuvu ate era nga amawulire gano mangi nnyo. Njagala otumirako ku bavubuka mwenna gye muli nga kalantiini eno obadde walinga ng'opostinga oli ku swimming oli mu sauna naye kalantiini eno nga weegendedde otuuka awa lockdown ene y'omulundi ogwokubiri second wave nga oli mu nnyumba gokaba gokomba tokyalina gokubira simu kyenyinza okugamba kikimu kyokka wake up zukuka beera nga weekolerera ate osobola okuba nga okola kyofuna ekigulira amagala eddiba zukuka ku makya samba amasuuka nga alabye ensanafu aba alumiddwa ensanafu ozukka ogenda ate obeere ngaokola ki ng'owenja akasente ate osobola okuba nga munnange osanyusa bazadde bo naye ennyinyi obulamu bwo ng'okola ki ng'oba osanyusa naye nga otuvuddewo munnange Lydia Jasmine is on cloud 9 okuva we bagenze side zaale Juba ne bakuba ekivulu ekyabadde massive enyenyenyenyo era nga munnange tyagenze eka yagenze ne mwana muwala amanyiddwa nga Kalo Kasita ate nga si eka yagenze ne mwana muwala omulala mwana mulenzi amanyiddwa nga Atine Pro era nga adde mu ggwanga lya Southern Sudan bagenda lunaku lwali lwakuna ne babalayo ku Friday Saturday then ne Sunday and I think they are flying back today naye ku lunaku lw'omu kire kyakeesa amakya ku lunaku lw'okumeka lwazitu lunaku lwakutaano yes nolwamukaaga okitegeza Lydia Jasmine yavayo n'ata ebifaananyi bale mulekera opangisa ebintu n'amamola abantu adavuka kanti omukisa guno by the way just away from the story okutumirako abavubuka abeeyazika ng'ovaayo ne weeyazika emmotoka ng'ogenda kukolaki kulabisa kuvimbisa mukazi n'ovaayo n'owepangisa engoye ng'ogenda engoye sizo ng'ogenda kulabisa ng'ogenda simanya kulaba girlfriend mulekerawo opanga ebintu ebijja basuula mu buzibu Lawrence muganda nga topangisanga engatto engoye nkimanyi yagala nnyo engoye topangisanga engoye ez'akabi ate sipangisa kamera okitegedde omanye muno ogenze okukola ofunye akasente naye opangisa Lawrence anyway Lydia Jasmine munnange ebifaananyi bye yatadde byalese ensasagge ku social media ey'amaanyi ennyo about okubanga yeebase mu ssente mujuke munato banagende Southern Sudan bayibaka nnyo mu ssente twalaba Eddie Kenzo twalaba Fresh Kid Fik Fameka Fefe Busi n'abalala bangi nnyo nga bagenze side zaole wa Southern Sudan so weebase mu ssente aba ne bagamba amuno Lydia Jasmine yeebase mu ssente nnyingi ne ssente zino nawo zigatta ku buli nga wala ebifaananyi ebyo zivaamu siringisi akakadde kamu ake Uganda ne bamugamba Lydia Jasmine lekerawo okwesudiya because ebyokola babikola dda ssente ze Sudan tezirina value wano mu ssente ze Uganda newankubadde nga mu ssente zino temwalabikiddemu kapapula ka dola temwalabikiddemu kapapula ka shiringi oba tekalabikiddemu kapapula ka pound just pound za Sudan so ezo kachoka omuliro we gwayongedde okukwata ngera bamaze okuba bamulangira ebyo wetwalabidde ate nga mwana mulenzi wa Ikibenda naye nga yakoze oluyimba yavudde n'atubulira n'abyaby ebyama mujjukira ebifaananyi bonna ebyaliwo Lawrence ebyemba ebyokwanjula Ikibenda yayita kushona designs we yaleta ne ani omulala gwe bali gwe yaleta naleta abadala Juice naleta Mama Brighton Alani Cruz so munange mu luyimba luno lwe bakoze baluyita bannange oluyimba lwa mukwano lwa mbaga lwa kufumbirwa yalotekamu akasente kannyona yembu ebintu ebisinga mu Ikibenda bamukosa mu video zaali offer yatekamu nnyo kakika sente kitegedde okuva ku batimbi kushona yamukozesanga kalango kitegeera n'akozesa neddala Juice naye yamuteekamu nga kalango abagambye omanyi mpaka records za brand kitegedde gamba tukole memorandum of understanding ompe Juice muteeke mu video yange abantu bajja kwongera omugula kushona mpe engoye teke mu video zange nange kijja kukola kijja kubanga kikakikolera so yali mpankuwe tuzita swap deal okitegedde so oluyimba luno lwafulumye dda era olunaku lwaliro droppings ku YouTube ya Ikibenda bw'oba yagadde genda yobeere ng'olaba ne it's a massive tune oluyimba baalukutte bulungi nnyo lwanyumidde it's a very nice tune newankubadde abantu bavudde ne bagamba Lydia Jasmine guno si gwe mulundi ogusoose okuba ng'akola ki nga anywegera abasajja mu video twalaba gundi bye yamukola ani Gulunedi bye yamukola mu video ye emanyiddwa nga feeling n'oluyimba lwakumalo Uli nyimba ezifulume Uganda noddamu nozinoonya nga tokola ki nga toziraba gwe toluma munno kati munange lwakisikomawo kubanga ebifaananyi bingi nnyo but anyways Lydia Jasmine ne Ikibenda way to go video nnungi nze najjagadde mwongere okukola waka yongere okufuluma
na ate tuberenga tukachinga tugenda maaso kati kakolage ku bifaananyi bino nga ebyabadde small time ka montage kaabwe then tukuma tugenda kwa tugenda maaso n'ebirala bingi nnyo wano wenyenye ku Celeb Jazz amanya yenze Kabaka Smith Aji Kazibwe Bashir Mbazira assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh machagalira akedde gabira abantu bekawempe mmere okuli n'ebikozesebwa Said Kawempe gyawangula era nga twagala n'abannamawulire abawadde emmere by the way simanyi lwaki tewagenze wa Haji kyaliwo nnyo ndozo jja mukubirako kasimu alabe ng'ejja kutereezaamu mu karantine ne lockdown ate tubeere nga tetunagenda mu Idi Aduha era nga njagala okugibaagaliza mwenna bagamba muno Idi Aduha esembedde era nga tugenda kuba tugijaganya wiiki ejja era nga twagala obagamba muno Idi Aduha ennungi oba Idi Mubarak naye nga yetuvudde munange katandikira wennyini ku mukulu amanyiddwa nga Faizo ono nga abasinga mumanyinga Rabadaba sikyo omusiraamu ow'eggulugulu olunaku lwabadde lwaggulu ng'ennaku z'omwezi zabadde ennaku z'omwezi 11 ng'era omukulu ono yamaze okuba ng'aweza omwezi gumu gwokka bukyanga akola obufumbo bwe oba okwanjula kwe ne mukyalamu we amanyiddwa nga Nalongo AK47 wamma Nalongo Magi era ng'ono munnange baavayo ne bamutuuma erinnya lya Shalwa nga amaze okuba nga bamutooza shahadu wabula yavuddeyo n'asabula omukyala amanyiddwa nga full figure nga amaze okupostinga ebifaananyi ebiraga muno happy 1 month anniversary oba happy 1 month anniversary nga bwe yagala okiyita era nenaku zino tubaku omanyi Rema atuleetera obuzibu Rema aligala n'atakawo simanya kukyala shawa simanya oshegere kaleka kuwanga bitimba kikuza kati mwakamala just 1 month oshegede nga just 1 month of legal marriage oshegede nga mwakekwana mwakewasa ne mukuza ne birthday y'omwezi ogumu abantu kuza ya anniversary tukuza myaka 5 myaka 10 mukuza mwezi gumu luyale Rabadaba wadde avaayo n'obavumanga tebakusinga kubinyo wabula Rabadaba yavudde n'asindika obubaka obw'enjawulo eri abantu bano wammanga okwabadde omukulu amanyiddwa nga full figure ono nga presidential advisor ku nsonga z'omu Kampala ate n'emirirwano era ng'ono yavuddeyo n'amutabukira n'amugamba wagamba tetijja kubeera wagamba bampasa kale kati kandabe oba ddala kituufu bampasa oba nze nawasa kati wali osinikamu ebinyongo oyogera byebiriwa tolaba muno tu ya living a good life beekubisiza obufaananyi nga obulabaawo nga bambadde engoye za kabi nnyo zaagala ofaanagana naye Magi yasazeemu kaweeti saamutegedde oba Rabadaba agira nnyo Rabadaba yeyongedde ogeja naye ate Magi yasazeemu ko kaweeti awo Nalongo kiki ekigenda maaso what's going on oyinza okuba omusajja amugira naye nga embeera zirawo naye ate nno Lawrence by the way Gulunedi yewalabye saidi ekyaliko yafunye ekikazi kiri awo kyamaanyi ennaku zibabeera mu mmotoka Benzi ngeri ya King Michael gye yafuna okuva mu State House gy'abeeramu era nga babeera yeyambudde kaseera essaati ye abeera yekombakomba emimwa n'ogamba bannange omusajja omukulu you're licking your lips in front of a camera omukyala alina omwana we akulaba byokola why don't you be an example Gulunedi beerako example akolunaku olumu so basige gamawulire bule gali gumwana mulenzi Rabadaba tyakomyeko kuka n'alyoka alangira omukulu amanyiddwa nga Madlat ne Chiko era naye n'abalangira n'agamba mwalinga nga mumanyira at least nze gwe nafuna wa mitwalo 10 gyasindikira ku mobile money naye gwe gwalina yalinga wa mitwalo emeka 3 naye gwe Madlat nakimanyi buli muntu bamusindikira mobile money according ko height ye nze sirenya Madlat se mitwalo 3 gye gimujjamu omukazi gye yagambye gyamusindikira nga amusigase ne withdraw charges Lawrence kansubye nawe olaba abantu bebayitamu sagala naye lumu ekikazi kibe kigambe muno naye njagala otumirako ku bavubuka mwenna nga bakusindikira ka mobile okusindikira ka mobile money so olutalo wakati wa Rabadaba ne full figure ne Madlat lukyagenda mu maaso naye nga mu nsonga nga zino wenjagala okuba nga kutusako ebifaananyi n'ebyo bigenda mu maaso mulamu Rabadaba osobola okuba nga obiraba amanya nze Kabaka Smith toyinza okwekola kikimu kyokka tova wano wennyini ku mpewo zaffe eza Celeb Jazz yongera okuba nga osubscribinga ate nga olikinga ate nga osharinga video zaffe zino tubagala kwangala Uganda mangi nnyo era nga njagala obbabuuzako Mukama yeebazibwe kansubire buli omu gyali ali maidadi sana amanya yenze King Smith nanyini Lugambo nanyini Kalebule nanyini mawulire wano nyini ku Celeb Jazz nga bulijjo tubebaza munena naddala abakyala wano mu ggwanga lya Uganda East Africa world all over Africa bannange omwaka guno twadde tulina okujja side zaawe Sweden nze ne Lawrence naye karantini yabiyingidde mu covid netasobola kuba nga tujja trip ne bagisazaamu ne I think nozo omwaka ogujja tujja kuba tukola bunnyo abantu b'e Dubai omwaka ogujja nze ne Lawrence tugenda kujjaawo e Dubai awo mukati
mukatyawa mukafeni Dubai tugenda kuje tuwabuuzeko abantu e Saudi Arabia mbabuuzako kata rain nenga kutenga waga wa mindi Lawrence Precious Remy yatadde list wagirabyeko mama yatadde list yasinze okunyumira abantu nereeta obuzibu ne list eno yatadde list y'aba presenter abasinga okuba abalungi n'abasinga okuwooma mbu abasinga okuwooma naye nga list eno eriko abanene nga bangi naye nawe yavooloddemu bannange omwana Precious Remy atamumanyi akola ku Mpewuza Spark TV era ng'aweereza program emanyiddwa nga Live Wire si eyo kayokeka n'akola ennaku zino bamuwa omulimu wali ku Galaxy FM ewali abazinyi kyova yatuvuddeyo n'ata list eno ng'eriko n'abasinga okuwooma era ng'abamu ku bazinyi be tulinawo DJ Nimrod tulinawo Mr. Hen Mr. Nkoko eyabba mukyala wa munne amanyiddwa nga Jostede era ng'ono bamuyita Prem Kadesh nga bakava ku trip sides eri e Dubai yali ey'amaanyi ennyo abaana twabalaba banna era olwesi wabalaba naye bane bagamba enjovu teremererwa amasanga gaayo wamulaba omwana yeetikka ekikazi naye katono nnyo omusana gugira ekizigo bannange nagamba akasana k'e Dubai pulimu tekamugjeeko olususu so katugenda kulaba ku listi y'omukyalo ono gye yatadde chap wano tulabe listi eno baani abaliko era baani beyavodde na baani ate abasinze okuba nga bakola ki nga bareactinga ku listi eno so munzikirize small time diving into this list chap tujogereko ko katono yagambye I've released a list of most beautiful female TV presenters and it goes as follows. Precious Remy ono mujjukire muno mukyala alina omwana ne maama we ebyobufumbo bye tebitegereka bulungi batugambako nno yalina ekisajja ekigagge ekyamuzimbira ennyumba eno ng'ewa Bob Wine eyo Gayaza Road awo tegenda olwese twagenda naye nga tugenda Mickey Wine awe wato we yamuzimbira ennyumba era nga babeera awo ku Mickey Wine's Road awo naye number 1 tutandikire ku number 10 tutandikire ku number 1 Lawrence tutandikire ku 10 tugive waggulu nga tukiira ku 10 yataddeko Zahara Toto nendabira ddala olutalo nga lutandisaawo Lawrence solaba Zahara Toto wandimwadde namba ki Lawrence ku bantu 10 ku bakyala 10 abasinga okuba abalungi mu TV ze Uganda namba 4 kale ye Lawrence wandimwadde namba 4 nze because Zahara kyali wange kale ngojeko ebyakyali Zahara muteekaawo mu namba 6 awo namba 6 naddala abalaba omulembe guno namba 9 yataddeko Florence Nampijja ng'ono azanyira mu aromatic azikola program gye bayita tukyacyanke ku Telefina Zahara Toto by akola ku Next Radio ne NBS gyakola sedzeye wali waggulu enaggulu Nampijja gwe yataddeko wano ku namba 9 Florence Nampijja ono azanya mu program bagiyita akali amaggwa is it comedy something like that bazanya episode uli awo ku YouTube mulaba mulimu ne Dianah Nabatanzi amwe mwali ne kifilimu Trace Films YouTube wemba mugenda mujja kola so namba musmwe Florence Nampijja nomade namba ki namba 9 ye yawajjaawo nenga munene nnyo nga munene nnyo Lawrence kale namba 8 natekako Dianah Rwasa Nabatanzi embwa zigenda vumasa Dianah Nabatanzi naye nga yonna mukozi ku program emanyiddwa nga kiri kitya eno wagiwako kyali wange Alan Cruz haba n'agitwala kukikkirirawo ne bagamba wayi Dianah Nabatanzi yangoza okusa ekintu so Dianah Nabatanzi gwale wandi mutadde ku namba mmeka njagala tugende nga minazuzamu Dianah Nabatanzi mutadde ku namba ndowooza mu 5 wakazi abasinga obulungi ku TV ngojje kaloli Dianah Nabatanzi owe mabegeri ngamba Dianah Nabatanzi owe nnaku zino Lawrence kwani mutadde ku namba ki nya ate nya wataddewo ddagundi Zahara Toto kayagala te kubeera otya wani mutadde ku namba ki nze nani mwadde namba 5 wani mwadde 2 Lawrence kikasika kikulimu Caritas kya Kalisimbe ono namba 7 ono yakola ku Next Radio program yawe manyiddwa nga Morning Zoo akolako ne program yeta chatroom buli lwa Sunday ku NBS television olaiko bamuyekaza kakise nalongo kubanga ina abalongo namba 6 natekako Ruth Kalibala aote yamwadde namba entuufu Ruth Kalibala ne namba 6 nataddewo nze Zahara Toto Ruth Kalibala nande mwadde namba 7 gwandi mwadde namba ki kasitakula yaliko kimenya yaliko kalango ka condom lifeguard ekifaananyi kyaliko kyali kya Ruth Kalibala tetwakola twala lifeguard mu ssomero nga bazireeta ku ssomero simanyi kibi kimu ekuume bula nga balolese bazikozesa so namba 6 yatadde Ruth Kalibala ne mwadde namba ki Lawrence
munana. Then number 5 nateka Linda Den wa NTV The Beat. Linda Den mbadde nze muteeka mu namba 8 talina kyangamba ali awo wansi 999 esoka ina amagulu amagulu gali awo oyinza ogamba nange gafaananiranga bwe geeyagalira. So we nandi mutadde nze Linda Den atamumanyi yaliko presenter ku TV emanyiddwa nga UB Seda emabega naye abantu bakyuka naye akafaananyi ka Lydia Jasmine oli nina Lydia Jasmine ngamba alhamdulillah. Namba 4 natekako Fifi Paka akola ku TV ki siyo wa Star. Fifi Paka simumanyi nnyo kawala kali awo sijjake sikamanyi nnyo kwegamba katukaleke. Then namba 3 natekako Flavia Mawaji ye akola program yaabwe ya weekend ya Saturday ati ano ya hostinga kati live wire hot seat Flav muyimbi naye Flavia Mawaji zinamwade namba 10 talina bulungi bwamu just dobozi eri eddungi alina eddoboozi eri rich dene bulungi. So nandi mutadde nze ku namba 10 waggulu gye nandi mutadde ku namba 2 yatadde wani Lawrence yatadde wani yataddewo Gabi era gwe yataddewo hotel abaana beeyagaliza embwa zino Precious Lumimbwa gwe weeyagaliza ennaku zino by the way ava mu eri market avuga Alfadi ya white naye Alfadi enjinako ekibozibozi lwenakireeta. Gabriela Ntaate nga nenda Gabriela Ntaate kigooteka ku namba 2 kweyo weight nte nani mutadde akiseri mbadde simuteeka ne mu first 10 nani abadde agenda mu others bonus awo nantaddewo at least nantaddewo ka beautiful Sandra Lian kakole awo kusanyuka TV mu namba awo weziti awo mu namba awo namba emu Kabako namba emu yataddewo Olozani ku listi eno Olozani namba emu yataddewo ani yetaddewo naye mbwa gwe Precious Remy bannange namba emu abano makeup wa Nigeria namba emu yataddewo mwana amanyiddwa nga Precious Remy nga gwe yetaddeko ku namba emu awe nakomye otutegeera ne ngamba Precious Remy nawe yetadde ku namba emu ate olwo abawala bangi nno abalungi okimanyi Lawrence naddala mu TV nga natandise kumenya waliwo akaana sijja kwogera naye kalina TV egikakolera kaana beautiful very beautiful kali ku Abani oko ate awo success bateekeri mu bonus naawe kali ku Abani oko launch kali beautiful olina nono mukwano gwo gwoyagala ennyo ku Top TV tebamutaddeko so Precious Remy olaba wa lwaki weeyagaliza nnyo bw'otyo. Anyways yeyo listi ey'abantu Precious Remy yayirowoozezza muno bano be basinga obulungi mu TV eno n'okuwooma oba mu bizinesi ya TV n'okuwooma wabula abantu bagikubyemu ebituli era nga tugenda kunoonya ku mukyala amanyiddwa nga full figure atubuulire oba lisiti eno ntuufu oba si ntuufu naye nga ndabye ddala yataddeko mikwano gye gyokka gye yataddeko aba bad energy teyabataddeko of which that is okay. By the way the beautiful Natalia teyamutaddeko ekikinnange kinnumyemu awo sira kuba ekibate lisiti yataddeko beeruwokka badde nkyerabye okuyeeka yalimu ng'omuddugavu teyateekamu competition bombokrat. Anyways bwetu listi ya Precious Remy webadde katugende mawuli amala then tubeere nga ate tulaba binyo naye watuna subscribinga kiyinza okakirimu kyokka genda wansi wano subscribing ate tubeere nga tugenda mawuli amala mangi nnyo amanya yenze King Smith tovaawo babuuzaako mu ngeri ey'enjawulo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kansubire muli malidadi sana era mwasibye bulungi era yonna gye musize okuba nga mutulaba mukama akyabakuumye eri mwenna abayita mu mbeera etali nnungi sorry nnyo era twagala obbakubiriza n'obbagamba muno buli kimu kigenda kubeera malidadi sana just yongera kubanga okkiriza but on the other note olunaku leero munzikirize etandike n'amawulire ag'essanyu ennyo amawulire amalungi amawulire agenda ate okubanga gabeewuunyisa. Happy birthday eri abantu bano wammanga Uganda's finest era nga be bamu ku abakulu abaddewo ennyo mu ministry oba mu nsiike y'ebyamasanyu era nga bano munnange si balala naye kansooka endowooza tukongratulating abayitale bonna ono omukulu Brian White congratulations number 1 oba Italiano gwe tulina mu ggwanga Uganda era olunaku lweggulo bawangudde ekikopo kya Europa League bagita Europa League Euro yes anti Europa zawukana ayolesi yansingo bimanya Euro 2021 aba Europe eri mu Europe isegeda amasaza gonna government nensi zo middle zona zivayo ne zikwatagana mujjukire Portugal yavaako ndoza zali semi final teyatukana ku semi final quarter final level of 16 round
omupiira si byangu nze betegera bya basketball naye nga aba Italians embeera gye baalaze yabadde y'amaanyi nnyo omupiira gwagwedde emu ku emu then bagenda mu penalties ataano ne babeera nga ate bakikuba malidaadi sana nnyo ne babeera nga ate bakuba England oba bannaffe aba Britain nekyasiza okunyiiza yempisa aba England ne bu video oli mu kuzunga ku social media owadde wali outside Wembley Stadium nga bano bavuddeyo ne bakuba abayitale mu ngeri etabadde ennungi nnyo era nga adde bagitadde ku ngeri ya racism n'engeri y'okubaamu nno omu ku ba Italianos omukulu yasise mwana mulenzi okuva ali mu club ya Arsenal Saka bamuyita Saka sikyo Yohani Saka yesi oyo Yohani Saka nene mpira ngenda biga Yohani Saka ono bamusse kati naye wavudde embeera nebeera ng'ekola ki ng'eri weto so aba Italians ne adawagira Italy njagala obba congratulatinga nobagamba muno congratulations ku mbeera ng'ezo era we njagadde okuyisawo mukulu Brian White nkubuuzako nti how are you doing kansubire oli malidaadi sana njagala okubuuzako mu ngeri ey'enjawulo pastor wange Pastor Wilson Mugembe naye njagala okubuuzako mu ngeri ey'enjawulo wadde owagira England ne babakuba omupiira ne bigenda bwe bityo so embeera bwetyo bweri naye kansooka empite mu birthday z'abaserebu olunaku olwaleero eziri wali ku social media ng'era tugatandika ne mwana muwala amanyiddwa nga Jean Nakachwa happy birthday eri omukyala amanyiddwa nga Jean Nakachwa nga omulaba mu bifaananyi ng'era munnange ono mukyala neeyimba okitegedde era mumujjukira wali mukyala neighbor yes mukyala neighbor mumujjukira wali mu biseera bya radio 1 mu program ey'okumakya emanyiddwa nga binsanga wano one of the premium best shows mu ggwanga lya Uganda era nga ono yalingamu omusajja amanyiddwa nga Charles Peter Senkubuge mwalingako omusajja Andrew Benon Kibuuka nga Mighty Simba ebiseera bwe y'amaanyi nga buli kumakya buli radio TV Star radio taxi boda buli wamu woyita mu butale nga bawuliriza binsanga wano era nga yalinganga actingamu nga mukyala neighbor era nga yali ava walimu bakayimbira drama actors era nga babasanga bali esaidi z'emakinde so ekayekayeka munnange amasanyu mangi nnyo nga nzigyeko omukyala amanyiddwa nga Jean Nakachwa ate nga yamanyikibwa nnyo mu kazannya akamanyiddwa nga mukyala neighbor tuzizaako omusajja amanyiddwa nga Charles Peter Senkubuge era naye leero mazaalibwa ge Charles James Senkubuge yes Charles James Senkubuge era nga yali omukulu bapiddi w'ebiseera bya radio Simba era nga yera n'omukulu y'omu amanyiddwa nga Andrew Benon Kibuuka omulangira Ndawusi ne Jean Nakachwa so embeera bwezito bwe ziri njagadde just kubeera nga nkola ki nga mbayisaamuko olunaku olwaleero because yali de maite miyisanga Lawrence wagiwulirizaakoko bisangano y'ebiseera ebyo nga bavuga speed banjagaza n'okukola ku radio abasajja abo naye nga ka speed kawe wakawuliranga ku makya Ndawusi aludde mu kintu kino okimanyi musajja bebekulu singa wadde oswanda uswande mukoleddeyo ka radio station akake n'okamuwanga ekirabo naye nga happy birthday njagadde bayisaawo buyisa era nga mbadde awo nga just reminiscing about ebigenda mu maaso mu ggwanga lya Uganda wenjogerera nga amawulire mangi nnyo nga tugjeeko ebyo bya Jean Nakachwa ne Charles Peter Senkubuge n'omukulu amanyiddwa nga Andrew Benon Kibuuka n'omulangira Ndawusi ndowooza tubeere nga tugendakoko mu mawulire g'olunaku olwaleero naye mmwe abamanyi Jean Nakachwa essaawa zino azannyira mu kibiina ekimanyiddwa nga The Ebons era nga mwe muli omukulu amanyiddwa nga bamuyita nkyaliwo w'amaaso amanene Dr. Bosa yes Dr. Bosa era ekibiina kino nga kisangibwa side zaawo nga agenda bayitawo batya ewali opposite ne Popo Mundeeba yes Mundeeba awo watu waggulu awo we bali era nga bagambye balina omuzannyo ogw'amaanyi gwe bali mu kukola so checking out activities zaabwe ate osobola okuba nga okola ki nga obeegattako mu mbeera efaanaganako ng'ekyo so batutekamu ssente si balabe bannaffe aba King Montage Studios nga basangibwa wano Nankulabye wetusangibwa wennyininyini ku kizimbe ekimanyiddwa nga Prime Tower ojja kola ekipande kyaffe oba ekipinde ekinene ennyo kyetwatimba waweeru kiriko King Montage Studios yambuka waggulu tukuba ebifaananyi ku mikolo ku mbaga kwanjula kuhinjirwa n'embeera ezifaanaganako ng'ezo so jangu otuwagire mu kaseera kana ka COVID-19 tutambula because tulibesesho waka tujja kujja waka tubeerawo mu ssanyu ne munnaku so jangu otuwagire tube nga tukusako services zaffe zonna zonna katukolemu katuno bwetti tukumwa tunamuli amala manyo wano ku Save Just